Tugenda maaso eri ku coming soon, nayo yino tugikuleetedde ku Afro Mobile, Silent Mission. Kaakati twagala ku mulundi guno tube nga tulaba okuva mu 12 Star Film Productions, Chavez Image Productions. Tugenda maaso. Wali okyayiddwako ewammwe nga nebakulaba bakulaba nga mmese, bakutega obutwa. Many times have I told you Hell! to stop mistreating your sister? Kale nno ono omwana bamuyisanga bubi, yabonaabona omwana w'obuwala ono, naye ate gwe balaba nga taliimu mugaso, ate yafuuka omugaso okulabika nti ate yataasa abo abaali balabika okuba ne bamuyisa obubi. Baali tebamwagala, ng'amulaba nga kyetere, naye ng'ebyo byonna obitadde ebbali okwali abatemu. Mugaya Faizo oligenda n'emuzi tumujjukira mu firimu nyingi nnyo, gamba nga Bwanga n'endala. Ku mulundi guno ekyagwa ku kyalo Kyetere, gaali babbi, babba amasanga, amaliba g'ebisolo. Gavumenti yabanoonya emisinde gye badduka, balinga pijoti mpya. Naye omuwala ono ate yali tayagalibwa, lengera bwajja ataasa embeera, yataasa olunaku. Silent Mission on coming soon, Afro Mobile, ku 12 zokka zokka.